Uganda, Byogere. Butereve mukoto gwa Uganda Byogere yonaje sinza okubatenga otulaba otugoberera mu bulimbera yonayo nankwebaza okubatenga ofayo kubatenga ogoberera ofayo kubatenga commentinga ofayo kubatenga likinga ofayo kubatenga sharinga ofayo kubatenga olaba video kuba wetandikide paka bwekomenkereza yayo paka kunkomenkereza yayo ebisere bisinga bagamba never judge a book by its cover kati wenzo okulaba omutwe nga guina chegugamba gwe nolowoza anti omutwe chegugamba era chechiri munda obwe kitegedde nenga atosolo okubatenga ogatirira kyaza kityo okubatenga batekako omutwe ngogwo noso okubatenga obigatiya nomanya dani okusoka okulaba obulabi ekintu nolaba omutwe nogamba ono gaya alumbye ekintu wekitya ono gundi chano yone erumba omuntu we bati nedda omuntu okera kumacha nakera nga mnamawulire naga anti kantekewo omutwe nga guno abagutaddewo olw'ensonga nti ebyo ebiri munda bye bigattagatte okubaate ng'ofuna ogwo omutwe si kukera bukezi ku makyo olinaateekawo nga bw'ayagadde mutukwate bulungi temutufuga sipiidi temutandika kulaga nti mwenna mwasoma amawulire waliwo abamu nga mu bituufu amawulire baagasoma era nga bagenda okukola ekintu kyonna bakikola with obukugu obw'ekika ekyawaggulu ennyo ng'embeera bwegeza kukwate ng'etambula naw naku olwaleero ja kwebaza abasodo okwate nga bafuna kadi simanyo bamukwano gwa kazi we Bashir yafunye kadi ya nupu oba yafunye kazi we Bashir sa kazi we Bashir sina kutegera nenge ndageza kwate nga kinonyereza ako banji bafiridwa mukwano jange ba Jacobo banji bafiridwa but sofa byaddala mu baserebu bemanyi nti bano batutu mufuba amanye omuntu gwenna akalabe yavuddeyo naga nti yafunye kadi sofa Mama Sam ye esanyo lyaliko talirabanga era ye wokera ku machano mugamba nti nupe esasuza abantu okufuna kadi bo badde esasuza abantu okufuna kadi wabali ne jambi ya jukutema wabali no mugaso ogukubana no gweri na kakasanti byoyogera byabulimba but wali wabamu abogera nga womanyi ekikulu mu byonna kyawedde but kyawedde kitya era kyawedde nebani wali wabantu bangi nnyo obo oliawo ensibe badde sinza okubate nga etunuliriza amaaso okubate nga efaayo emanye lwaki ono cause man waliwo ekimu ekikuluma n'ogamba nti oba singa wabaddewo akantu konna oba embeera yonna yenesola okubate nga eteekawo omuntu ono n'abeera nga yeenyize wano oba kyandibadde kirina bwe kikola naye nga tewakyali option Dr. Jose Chameleon musajja Joseph Mayanja yegwanyiza ekifo kya Lord Mayor ebyaddala abamu kuba dealinga naye abamu kuba beerako naye ku lusegere nze omu kuba afunako okwo kumukisa okwogerako naye ennyo oba mu ngeri omu oba endala but ku byayogera ali serious era nze omu ku muntu eyasooka omugaana emugamba nze sikubwanga ku tiagasi saagala kusaka mawulire ga kwekalakaasa saagala beera mu mbeera ya kwekalakaasa. Are you really serious? Oli serious kuchino choliko? Na gamba I'm very serious. Na gamba which side are you? Na gamba ndi ku side enyigiri zibwa. And the side enyigiri zibwa yeliko muganda we Bobby Wine. Side enyigiri zibwa yeliko kubantu banji. Aba uli awa baloza tiba nyigiri zibwa. Era na aba nyigiri zibwa mumbera. Aba muba wabali mawanga. Ngechaba tuwala kubate nga aba nyigiri zibwa mumbera. Omu wabambere mubi indala. So, ebisele ebisinga. Otuni ya butunulizi no gamba. Msajia wange chichi echa mutu seko. Jiona badde njogerako naye but bye twayogedde naye biri confidential kandi twogerezeganya muko naye naye nandaga nti agenda moving on ali kukatufu era agenda kweyongera yo tali ready kubate nga stoppinga konzo stoppinga otya ebimuko ebyo twaladde tubikanya muko naye but ekikulu mu byonna kyoba omanya nti kadi ya nupu yamulumye nnyo ebyaddala yamulumye nnyo era wabeeranga waliwo omukisa gwonna ogw'okutunulamu nga webadde ndaba ku kiwandiiko ekigezako okukwata kitambula ku mutimbagano badde bagamba nti president oba principal wa Nupu yalina okubate ng'ayingira mu mbeera yonna nga bwalina okubate singa kiba kiganye waliwo akantu wano akanyumidde akasembyeyo nga bagamba chances of winning a given ticket oba okubate ng'afuna ku ticket yonna yonna bagamba needs much principal's intervention. Wow. Dr. Jose Chameleon, birungi. Sibaye bakine kiwandiika kitambula ku mukutimbagano wakirabyeko obaddala kituufu kikye n'ebingi ebibadde bimezezza musajja waffe bingi baadde bagezaako kubate nga babituwa wano oba wabirabyeko
ekisinza okutuluma abasinga kuteeka yo namba ye ye simu irandoze na yajusiriza da kuba alwenda lazaga bazona mayanti azigabyo na ye we era yenyo era dalala kitufu kubanga this is his real number waba enate ko kubanga yajije ko da omusajja mumukoze bubi mumu myene mu exposing nyagala sema sema muke bimu kubyo bibagamba nti binzo kwa byamuletedde okubatenga miwa akadi ya nopu Dr. Jose Chameleone batugamba nti niba na banchi teka yo butesi mchisome ndoza cheni nokola Little voters competence. Echi wandiko chino mukulu kakalamu cha soma chilina enyingo nga satu enkulu neze jensi zo kulaba kuliko little voters confidence chitegeza abalonzi Dr. Jose Chameleone tewa mwesi gaburunji endala endala yo maxing ajije ku popularity on the ground kati waliwo waneno average score so wow. Name what? Registration. Average siko nabawo niru niru. Domination not very appealing to the majority of voters. Nenda zile juandiko jina ikachifu. Kumama gambe religion. Nibateka u. Mukatulish. Catholic. Nibateka kofiri. Nibagamba nino. Denomination not very appealing to majority of the voters. Yes. Ekitegeeza nti lukwago balowooza abasiraamu kino ekibuga kyawe. Anti kati juzi ne gundi yali akagenda kusinkana n'omulangira na Kibingi. Yafuga omujjajja wa Buisiraamu. Kakati waliwo kyemadenda babamu nga bagamba nti omulangira ayinza okuyita ababiri bano ne bakkaanya ani agenda okubeera kubamu n'abasiraamu. Yes, narrative. Ani ayinza okubeerawo. Kati nga bagamba nti Kampala yiyo. Abakatulishi batono kibadde bagamba irapo bakitadde ne bagamba nti ekyo nakyo kyamumisiza ne bagamba nti abaisiraamu bangi nnyo omukulu bamuwe ensonga nnafu nnyo academic papers bagamba azirina academic papers nawe erinda akoze abirina zizino azirina ezisobola omusobozesa okwesimba mu kibuga Kampala n'ebiruubirirwa oba oyinza jita manifesto ye nzito okubatenge efuga ekibuga Kampala academic papers kuliko has basic requirements asobola bera ekisinze okumalamu amaanyi kwe kungamba nti wawayinza okubatenga ja finance ye egenda omusobozesa okuba campaign nga bagamba mubali ate omubali omanye ebivulu bya stopping bwakitegeeza abasajja bajoze omusajja bajoze kabayanja visa solution kino kiyinza n'obozesa nti kezo kyeyayogera nti omukulu tabimbisa banne ne bagamba contribution contribution to people power stroke on NUP only in music ayinza bagasiza mu music boka talina kyeyacha ayinza bayamba ne bagamba nibaga popularity on ground little voters confidence aha nibagamba waliwo akasinze okunyumira waneno kibagamba nti aloke kibagambye nti exposure internationally nibagamba nti ono mu East Africa Tanzania Kenya Uganda we bamanyiwo kata suka wao bagenze okubuza ku America yaga tani oyo gwe mtu ga Na yomo sajo daina familia yomo Amerika. Bane bano bajozi. Aina familia mu America ine nyumba ya gula mu America na yeri tiba mumanyi. Ali mu East Africa okaiwa mumanyi. Wali wa kala kasinzo kwatenga kankolira kabadde kaliwa. Binji wano ne baga posters visibility je ziri mu kibuga Kampala. Kakati ne bagamba name recognition ne bagamba nti omukulu ono watali linya lya Chameleone taina wantu wonna wali. Ero ina bagamba baganti banange tunatuwera ku mayanja guzi mayanja Chameleone akati usamanya niye jako Chameleone zijukira ngo kola story yo kamubuza abantu banakotegera nagamba nti ye kakati bano bagenze kola okunonyereza nga bagamba kasaba tuka mu kitundu baganti banange tuina meya wa fe mayanja Joseph nti ali woyo tuli Chameleone ye kati ni baganti watali Chameleone tewali kubera nga bali ayinza okufuna kano yaganti ati bajja kuwa yako kakola Chameleone ye kubana abantu bagamba Bobi Wine bamutegera nnyo okusinga kyagulanyi aba
Ndikino chichitegerera ko dala lenga yo mukuru wacho era ne bagamba nti chances ezokubera atunula mu nsonga yi principal ya inzo bayamba ne ataka rakasizo kunyumya ya royalty to no principal ne bagamba nti gasi ba mikwano ne principal mikwano jukajuka taina ayo mikwano mulalago na munupa inza kubatenga mwesiga na inzo kumusembana kanti ubuno wa mwesimbu kwegamba kanchi kutereye chiwandiko so kubat ukira bila ko chimuku chimwe tusaziza ko ngomanya ko kasinzo tukolera nyenge chiwandiko chino namba kanji kweke yo munywanyi ndoza Nendo zaji Nendo ku social media konda ya jude. Eh, na yache manyate ko kwanga yaji yaji saziza muda. Na ye ajireke ka bantu bamwebuze ko. Ngena ku akapapula ko, ngena ku ngena chikutera yo, in fact kan chikutera ye chi wandike echo. Dani nyane chi ne video endera jemba denda ba wano ngitambula eyo mutabani wa Kwa yowana mirundi tamale mirundi Kwe gama na afu kile dalamu yae njogere yachi yae Aliku kamilioni ya amkubamu chuhundu wa muzi Subscribe to Uganda Byogere Tuli nawe Nemuta yo chachi zimbe Chuba nemudere yeru achitule yeye Yeye wale yeyo Nemufuna yeyo chemu kumake nari Jose Kamilioni tebamu wadekadi ha Kamilioni Kamilioni nane bebe waini musajja chagulani ona le bonkutumide konyo teri muri wankwa agenda funa kadi munupo echo kanchi bagambe au achali twa bakowada nete bachimanyi bachali abo babelawo banonya sente gwe Kamilioni obadde music industry ogenda simanya miaka 5 simanya mwe ba legend ale lwachi to sigara mu line ye ya music Omanye chizibu cha mu Uganda mani cha tuina bantu tebe manyi Chechata ne radio kute manya Wobo yine rinya Olikoze sote ya Kamilioni teye manyi Muina manya nete mwe manyi Kamilioni Yandi badasi gara mu music industry na vere yo Neka kati rinya le Kamilioni Omusaji ya mkubye joka Bobo antayagara kumanya Zache chisungo mumpa gisi za man Gai aliku chitufu Gai are standing at his ground Na gamba ntijangu oboze na ye chino ABCD. Tachari mutiti zingo li mbu we muna akora pa base mbu mumukube mwa matala. Because Kamilioni njafuna ye bilioni ngemu. Okuva mu government. Aluo mchalo wa manyi kwa akorele yo. Kamilioni yo. Yo azembu kureduce nga buludu kwa people point. Chitaji achisobla. Kuanga kaluru kabasiramu latifa wabaze. Neru kwa gongaze. Akaluru kajia kuba kadisaidingi buka mozile mfakta. Elache manyi. Umulangira nakibinga inzo baita. So Kamilioni chitufu utamu wakadi. Yandisika the music industry. Kubanga aja. You see, tewete kanga kuminzani. Katigwe Kamilioni olia olire agent endorsement zofu na za fresh kid kubwa mea. Mani bagai wono nyamanya gawe. No, Mr. Solution. Mugama katona wangasa sirela ye. Mayanja wafotumie. Atakumira mpira kungumbi. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.